Nze Peter Clever, owa Clever Energy Saving Stoves. Wetuo gira ku Clever Energy Saving Stoves, tuwa tutegeze vitu bina, echisoka, tutegeza obu wangazi. Wetu kuzimbira stove zo, owa masigagano, obu wangazi, manya obu ulina. Echio kubili, tutegeza obu kekileza. Wetuo gira ku kekileza, obu koze samana, obu kekileza ebitu nusangu mitano, chikumi. Ate bobo kozesa amayinja aga volcano stones okwekkereza ebitundu 9/5 ku buli 10 anti awasinga obo kozesa amayinja ekyokusatu tuba tutegeye tuba tuogera ku buyonjo obuyonjo nga bwolaba ekiyungu kino obuyonjo bw'omuli buli era tebweyogerera setanga kubuwana nnyo ekyokusatu tuba tuogera ku smoke free oba ekiyungu kitali mu muka bw'otunuulira ekiyungu kino tekiri mu muka obuolyawo bw'oyinza okulowooza ntechiri mwoka kubanga, tekuli muliro. Na iwa nabuwa tumula, omuliro gugu nguwaka. Owa kamera, nisabu oba sendezeko, omuliro gugu nguwaka. Na iye chiyongo, uchilaba, chisigala, chiyonjo. So, chitegeza, weweyo na aba Kleva energy saving stoves, ovens and grills. Kakasa, inti, ulichimu choya gala, ojia kuchifu na mwurunji wacho, mwuangazi, ate, mukasera akatono enyo eddala mutweyo ne